abadde kusaba ku kanisa ya Katwe Mataze encha ya leero nga kukulembeddwamu omubulizi w'ekkanisa eno Reverend Frederick Rubega. Ono mukubuulira kwe akalaatidde abakkiriza okunyweza okukkiriza kwabwe nga batambulira mu bigere bya Yesu Kristo era nga bakoppa ebikolwa bye wamu n'enneeyisa ye olwo lwe bajja okusisinkana Omukama Katonda. Otambula nga Mukama waffe Yesu bw'ayaga waliwo by'ofuna. Bw'otambula nga Mukama waffe Yesu bw'atambula oba bwe yatambula waliwo by'ofuna. Ekisooka, otandika okuba ng'osemberera nnyo Katonda ne Katonda ng'akusemberera. Gamba ati amiina. Omanyi okusemberera Katonda ne Katonda okusemberera, oba muwulire ekigambo ekyo? Kigambo kigumu nnyo, kyetaagamu okutegeera nti oba olimu amaanyi ag'enjawulo okusemberera Katonda ne Katonda okukola ki? Kitegeeza otambula ng'oli wa njawulo. Wabula ono asinzidde mu kusaba kuno n'ennyamira olw'obumenyi bw'amateeka obukyasa ensangi zino mu ggwanga. Ono kyagamba nti kino kivudde ku bantu abakozebwa nga tebalina ddiini wamu n'okukkiriza. Ddagala bategeeza ennaku zino ki bi? Bw'oba otambula, tambula ng'omanyi tewaliwo abateegomba kufaanana Mukama waffe Yesu ngaggwe bw'oyogerege bw'oyagala, bo nga banoonya bukyankalano, bo banoonya kutemula, kujja kubulamu, kujja kubulamu bwo. Amasasi gafuusa amaki? Amasasi. Okutingana kufuusa okutingana, okulogongana kufuusa okulogongana. Embeera ezo Mukama zaakyawa era za muzizo. Omubuulizi ayongeddeko n'asaba abakkiriza okwewala okubeera n'amalala wamu n'okwewala okulimba. Ono kyagamba nti bino si bikolwa bituukirivu. Abalala tutambudde nga tulina malala, nga n'amaaso gaffe gaaki? Gamalala. Ebikolwa byaffe byaki? Bya malala. Okulowooza kwaffe kwaki? Kwa malala. Nga munno bw'oba oyogera naye oyogeza maki? Malala. Njagala kusaba owooluganda, muggwe bw'obanga weweekebera weerabamu amalala, ekyo Mukama takyagala. Oba totambudde gaani nga Yesu, oba tofaananye ani? Olulimi olulimba tulimbye, netulimba, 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 ekyo kitugaana okufaanana Mukama waffe. Era weekube mu kifuba, olimbye kyenkana wa? Ye baani b'olimbye? Ye ngeri ki gy'olimbamu? Olimba mu ngeri ya kufuna weeyongereko, oba olimba mu ngeri ya kuyisa w'oyagala kuyita? Ate ye avunaanyizibwa ku by'enkulaakulana ku kkanisa eno Kanoni Gasita Lulentakke ajjukizza abakulisitaayo okujjumbira okuwaayo basobole okuddaabiriza ennyumba ya Katonda. Njagala nno kubajjukiza, bw'oba wali ng'omanyi nti wasigalira kijja kukolanga bubika, bw'otunula waggulu wano tulabawo musittale gwo, kubanga siringi egenda kubeera ngeri erimu obusittale obulabika obulungi. Bw'obanga wasigalira, njagala abantu 20 ezo sende mujja zitereka njaba buliro muwendo nga kituuse. Ettaale zigenda okubeera muno twagambye ziri tuzirabye nnyo tukyuseeko. Kale siringi tugenda gikola negenda kubeera mu ettaala za njawulo. Njagala abantu 20 gw'ogira ozisonda njja kubulira kuba n'ettaala mu konteyina zajjiramu. Okusaba kw'omulundi guno kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Tone Mayanja, Delta TV, Wanekatwe.